Zura Mazman of Chana Fazura Mazim Express, and Juno Kakanda, the Anipoli guy, the guy that's around about, Tristim Zura Mazima, Barbara Kabisa. We're not wasting time. I want to have your man, I want to be Kataj. Jordan, I love you so much. I want to have Bahrain, I love you so much. I want to have Jamali, I love you so much. But to you in the devil, Kukuta Barbara Kabisa. Ennaku zino simanyi lwaki nfuna nnyo show ez'abantu nga bakomplaininga ku bamaama baabwe. Edda kyalinga nti nno bamaama, laavu ya maama n'abaana yalinga nnene nnyo. Nga bannange simanyi, simanyi bw'ekisobola okidisikribinga, because laavu ya maama n'omwana kizibu nnyo ogidisikribinga n'oginyinyula. Naye ennaku zino bamaama bafuuse ekizibu simanyi. Sumanyo babi nebiso, ebiso binebye yonge ranga nga abakazi baba salamu busazi bana tibawulira that pain, because eyo pain omukazi jafiri nanga azalo obulumi bwayitamu ndoza bukulietinga bond wakati we n'omwana, ndoza bwe businga n'okuleetera omukazi n'ayagala nnyo omwana. Naye kati ennaku zino abakazi tebakyayagala sindika baana baba salamu busazi nebabajjamu. So natawulira bulumi obwo, natafuna bond, natafuna kintu kyagamba naye omwana ono bannaye, mwana gwe wanuma, mwana gwe wampisa ku kino, mwana gwe wanumira ennaku nnya. Tulina mwana muwala uno alumiriza maama we abazaala okubanga abamazeewo bonna bonna, eddogo lifuuse eddogo. Yatuuka n'okuziba taata amaaso babbaawe, n'amuziba amaaso n'abeera muziba ddala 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 ddala, ebyobugagga byonna abitwala. Naye ng'ate mwana muwala ono alumiriza nti no maama we ne mukutta abantu, mukuloga abantu n'abatta mu yalogaaloga yenna yenna ekyalo kyonna, era neyiganga eyo bamumanyi nga number one mulogo. Maama watuukira okuloga abaana be banyinyini bazaala. Ebintu bino kati ennaku zino bingi. Katugenda mu story y'omuwala ono bwati bwannyonnyola. Malonze bampitana abayinda Susan neddira mamba. Kati nnyabo we mamba buzibu ki? Kuluma tulinamu obuzibu bwa famire buludde. Okusooka nze kale na nkuze naye kusinga njagama nkuze ne jjajja wange azaala taata olw'ensonga. Nze maama wange teyanjagala kuva mbuto. Wengamba teyanjagala kuva anzaalira ddala. Lwaki teyakwagala? Umalo nze simanyi naye kyenzijukira nalina emyaka etaano. Taata wange yalina sente, buli sente yekika nga bamuyita mugagwa, muyamba mugagwa omuto nga tubeera olugazi. Ng'akola mulimu ki? Yali avuga motoka nga aguza ezo zifuso. Nane jajja wafu musajja kale yalina sente nga bali memwani we batyo. Taata n'agula emotoka. Muyamba Paulo nga azaalibwa omugenzi mu biro Paine Nto awe Kasokoso. Kati nga naye nga bamukazaako omugagga muyamba omuto. Kati maama yatuzaalayo abawala bana. Naye ndoza kyaka kyera kyatuuka ne simanyi ng'omanyi ezo entalo z'abafumbo tezibulamu. Nze batuuka nafunamu oba obutakkaanya nze we ndowooza. Naye bampeza emyaka etaano maama anteeka mipiira gy'emmotoka taata wange ng'asimbula emmotoka. Yali muto yali neibana. Kuba nkijjukira bulungi nalina emyaka etaano, taata wange yali asimbula mmotoka, maama n'akwata akakebe k'ebizigo. So ebizigo ebyo byetwesiiga nga babiyitanga baliti. Edda nagamba genda ogyeyo akakebe, n'agamba taata simbula emmotoka. Taata nga tamanyi nti nze ndi mipiira ndi kujjayo ki kakebe. Omukyala yali neyiba, yali neyiba n'amuwogganira n'amugamba olikutta omwana. Taata n'alinnya ku bureshi agenda okujja nga ndi mipiira, n'abuuza maama kino lwaki okikoze? Ne bayingira mu nju ne balwana. Kati ne nkwiramu eyo embeera nga nze taata abaavudde maama atulugunya ng'olumu era taata ansitula n'atwala mukyala e Kasokoso n'embeera ne jjajja. Ekiseera kyatuuka ne baawukana, nze ne ngenda n'embeera n'ani ne jjajja azaala taata.
Kakunali mpeze miaka msanvu. Tata lumu na akumao ngantuli mchale wajaja. Na agamba. Panange obanda babubi kuwa ya kumao nga uli lomu suja. Kwa hitu tude wabweru ngomzu. Mwese guaka mkulu umaru. Kupengili jia lwanga woku jango lumu akwela mchivuga. Katinga we mulaba mwesunga nyo. Nitula uu. Kwe kubuza mama we. Bu mama. Umwezi nga saidi ya mwuzi kiza. Saidi ndali yaka. Kati jajia na mugamba. Kati jajia wange na mugamba mwezi. Gwena guaka tekuli nzikisa tata na pita. Na ngamba Suzani. Umwezi wa maguli kutia kunzi tata gwena guaka. Na itawali wa mwana wa senga wange na ina mubuza na ina mugamba chichimu. Nituchivako. Kati nkila na abelao. Msuzani kwa yungi la mama. Ne kale nga ye kuchozi ye jawa kuwela aga mikasi ngubata vula mama dagala le yale tangi waka nenga baya ukanubu baya ukana nenga tiba na ukana yenga tata agamba dagala le yasi ngubata vula nga ni wati ankara na rumu na niba yomba na mga racholi ite dagala kadishava mtata niba ukani nga dala mka tudewa luku mwezi aha kati ya luku mwezi nkero wadako tata na akura kinga maso gaji ama ziga agamba mama sikitegeera nere nkera omwezi nga gwaka na damu n'agamba mama era omwezi ndaba kyekimu jaja n'amugamba oba omusujja mungi nga n'empeke z'omira kooko taata tekisoboka kuba teri mpeke zisobola kundabisa we batyo kati awo taata lwagira amaaso ne gakwata ekifu n'agamba mama ta amaaso gakutta ekifu mukulu w'omalu ayebyaddirira tata wange tia damu ama sababu ya naga kwa techifu mpola cha damu kuhulira tata talaba nenga omutabata agami mbo tata talaba mkulu umaruto inza kumanya uwe mnize za bulaki la omutu kwa kuruzo mwami alaba kati mbela ni wawama ya charibu maka uwa nga avude uro ndi babukani nga avude uro nga avude uro charichi wamaze nga waita nga banga chitato kuziva masu nga baku anjine mama uro ndoza miaka yana ndoza miaka isatu kubanza ijojo ni miaka naline jajja miaka isatu kati tata minaziba amaso webe chono ndio kusaga ya ina senti nipisi na ngazimu kwako kati mba ndio ni jajja nkuze ya kaso koso senga wangande ita agamba jangu sumire usawa jangu sumire kene rugazi uvele keno masomera amalungi nyingi na nimbira ni senga wange nenga tata wangira mzive nenga chinuma kati mkula kutu kutuza mkulu umaru uluvano baliwa mkoso ngambi mwari ya bana bana baba lia bana mama ya basi gaza ya genda na abu ya baba mwana sigara... bo ya basi gaza kati nga ye awenso nge mze fana nanyo chitange ate fana nanyo jaja wange azala tata bevali kati mkukucha hivyo ni ya wetika nse ya lio mkulu balive bato kati uchayi ya wete kabo na nabunte kako ila maze kula kulune mubuza walio genda kunzi chilachi na ngamba nti ngofana na nyo titao ni nyazala wangatenga siti babala na wachawa kati kunde wali kata azivya maso kinga kukini atata mkuziba maso mama te yako mao nasigaranga akule dagala linji mkulu umaru mwalimu wana kutuwa hanyo jambu mwakuli dagala tata nte mkulu umaru obobi uli ranga bugira obobi uli ra kubela katimlaba abantu abakulu kubaya ina we mama wenge ina ke mpeo mpeo zili nyangatika ne mchala we dagala liyako la linji hebe nebe okuziva maso nebageza kutambulira tata ne abasawo bali basatu ngeba kula appointment na mga majango na kwetu tukuja njabenga bafa unakuge notu kubanga la nkela umaru mkwe semba mga matojo msa wafunde hile kanawe msonga wa kizungu wa chiganda mga wa chiganda mkulu umaru bafa ila na baonga bawa raba satu nga ngabonaba ina poti meneta hata huo katika wako la appointment wani waga mboli ya afunde katika tugezeka walala tugene tumuja njabenga wako la appointment ino yonga afa kati mkulu maluwe chidi go wachungi ya mabuli mwagogera
Mhm, na kigamba ko tata, nga tata, nga nkuze wano nga tugende bakujanja, bina nga suzani. Abashawo abanfiira ko bali basatu. Ningamba lwaki sibivaako abantu nalaba bulabi ng'abantu bona bagwawo ku lwange. Okitegeera mukulu w'omala. Kati olwaha kati ogenze wali osoma. Nali nsoma ningenda wa senga wange, senga wange n'embeera we lugazi. Isaa nekituuka nera nga nzo mutima ogwange nga kwa nkwatagana ne maama okuva ku kiri kye yakola okunteeka mpeera gy'emmotoka nga ayagala okunzita. Okitegeera mukulu w'omala. Naye ng'omutima gwange gwagala baganda bange. Era nga ngamba senga kangenenda be ku baganda bange kuba ne mutima yali lugazi. Baganda bo tebaddamu kujja eno wamwe wajajja bajjanga olumu era nga nabo bamugamba twagala genda laba Suzan maama eri gye yagenda waabo oba yafumbirwa aya asigala omwo mu lugazi nayapangisa ng'akola mirimu ki yali atunda ngoye kati olwajira ningenda nga nembalaba naye nga sina mutima kati ngende mbeere ne maama kati lumu senga wange n'akola ki senga wange n'agamba genda omuleko obeereko ne baganda abo ninga senga nonsindisayo naye saagala ningenda era mu kugenda tata kyamuyombya n'agamba mwana tewali mukase wali mulese mukulu malu ningenda nembeera yekenamazi yabeera yasigala nani yasigala wajjajja amulabirira yasigala emujajja nono step mother waffe kati gwali naye paka kati yali amaze okuwasa kasaba yako anafunayo nno omukyalo omulala mama waffe step mother ne basooka ne babeera mu kyalo ne taata ewajjajja naye by then nalinga muto nga sikitegeera bulungi nga mwa taata nga alimala n'atereera kulumalo kati aha kati ogenze eri bakutusindise wa mama basi nso wa mama nasindika wa mama mmembeerayo kati tumu akomawo nga sikoze bulungi mirimu mukulumalo n'akwata bulooka mukasuka bulooka yali nene tafaali nali kasuka okunkuba nakutamamu katono lyampiteera ku kutu nerigwa naye nziruka waliwo omukyala yali amugamba oyagala kutta mwana agamba nti afaanana nali mu myaka 12 n'agamba afaanana kitaawe ne nyimirira afaanana kitaawe ate kitaawe namukyawa biba bya musaayi kati olwajira ne nzirayo wasenga mama n'addamu nankima n'agamba senga wange nti kati taata waabwe takyakola ne senga ate nga naye agamba takyalina bulungi ssente ati awo ne wabawo omusumba bana baweerera abaana kyansi we yajjira awo nengenda owoyo pasita era yamperedde okuva primary baka we maze osoma bamuyita pasita Hadison Isuubi naye weeyo erugazi waawo olugazi alina kyaki wagiyita Miracle Center kati mukulu malo ne tukula ngenza awo ku mukono wa MCA nsomye nfunye nga omanyi boyfriend tufunye omwami wange waka nti tetunnayanjula bikyo ekyo naye nga mu mbeera yonna mwenkulidde nga kusika muguwa na maama nga maama ansojja era ku kyalo kwe lugazi bamumanyi awo erugazi wenyini awo mu tawuni n'obuzana gujja Justina teri atamumanyi era kati yavaako kati yadduka obuddusi nga engoye yali takyatunda nga yafunawo kapuleti nga yagulawo ennyumba kati ng'asiika byakulya awo naye yali yavaawo nga bantu batandise okugamba mulogo nnyo atandise okutta abantu ku kyalo emwe nnyini neyatunda ki n'atundawo n'avaawo n'adda ematugga ne sisita wange omuto ku Bombo Road matugga awo mu tawuni awo nze mpiyawo matugga awo weyadda ne Last Boni kati mu kufuna omwami teyakyagala nga ayagala ayinza nfunira omusajja mukulu malu maama akoze ebintu bingi nnyo paka kati era ne neerebwe mbuye nga ayagala abasajja bagagga okitegeera ne sisita wange sawa zino gwayagala okukuta era naye yamufunye omusajja sisita wange n'agaana kati
mzai wange embere tutabudde kuba basembeyo sindike dagala mkulu umaru bade begase ne senga wange senga wange adda kutata kati senga wange adda kutata basindike dagala kwanze mbade nobweru binyulo nebanga ninga mkulu umaru ebintu tebintambulira ege bintu bikutuga ebintu bikolachi nga tulina mirembe nga bintu bingi bingi nemtavuka no mami katiba na mami na yai na familia ya mami ni wa mugambe batawanya nyazala u ya kula chino na chino mami tuina vana babidi ya bawala ila tuwa kamale miaka kuminesa tu umaru na ye ila mba nabo umana wangasuko umana yanuko umukono na ya kubantu waba mumanyi ba nga awukulugazi bagamba chava kumama u ya kule dagala mwana wakubiri na yeye yali anzise mkulu umaru kati sister wate ye mama yagala kutta waki ayagala kumutta kwa yali amufunidde omusajja sitanye nagana ate nga aline ebbaawe kuba ye ebbaawe baludde nga batukyasoma kubanze nali sibimanyi nalimu obwafala bungi naye nga agamba namusomesa nga yamusomesa we batyo kati mama ye nga amwagaliza musajja mugagga kati mukole dagala okwagala okumuta mukulu umaru empewo mwezaayimukidde empewo nezikwata sister wange nezitambula paka wa taata empewo nezikwata sister wange kuba mama yabadde asindise eddagala naye nga baliisizza mbu mu mpewo ne senga wange ddala ddala senga wange tatugwa adda ku taata kati empewo ne webaziisiza mu mpewo kwa sista enkolo yasula afe ekiro n'akubira taata essimu ekiro saawa musanvu taata n'amugamba kiki n'agamba taata nfa omutwe sikitegeera kati enkeera empewo wezaayimuka nezimukukwata nezigenda paka ewa taata w'abeera nga zoogera abantu ne bakuŋŋaana nezoogera buli kimu ne zimugamba nambiru oli mukyala wo jaasi ni nyazala u ya bajaja wangazala mama munyuri nizika mbazagala kutamwana nori alie weru na ye walo nisitange kubaka tikira za mama yako ze dagala yako ze dagala mwana minyako mkulu mkulu umaru ya tuzala tinsuguru kugamba ya tuzala kati mwana mwana tenga ya yagala ukubata mpao zigamba mwana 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 yagala ukubata kati alinako babiri bakwatagana nabo omugalanda nanzirako kati onanzirako ebiseera ebyo myezi ebiri emabega yankubira essimu kubanze nali nabejjako sigamba nti nali sibaagala baganda bange mbaagala naye nga bakwatagana nnyo ne maama ate nga ebintu byebalimu bya bulogo nnyo ne ngamba kanesali ku bantu bano eno okitegeera mukulu umaru kati we yankubira essimu sista wange ngamba oba kati bakuze oba kati bategeera kuba yali yabakyayisa ne taata kati baagala taata era nga nze wemberedde lugazi nga essomero linkulako akasente kenfuna ngamba kampe taata wange naye ngaomala mukulu umaru talaba naye omutunulawo oti nga sigamye mbu talaba olowooza alaba kuba emunyiza bulaaka kati era waliwo ne sista wa maama we baatabuka yamugamba wakola bubi okuta omusajja amaaso gwe ne maama ng'agamba maama wange ne jjajja azaala maama oba obitegedde jjajjaawo ku saidi ya maama n'agamba mwakola bubi okuta omusajja oyo amaaso nazaala wa tegeeza maama wa yandibadde jjajjaawo ku saidi ya maama nazaala yali ayambako muwala we okuloga omukodomi ijebe byonna baabikola baabikola olwo nga taata bamulanga ki exactly nze mukulu umaru simanyi ku ebisinga engeri nzize gyendi gye nali omutaayi kataata ye ebisinga asobola obikunyonnyola ati taata ayinza okuba takyagala nabyogerako kati embeera gy'ayisemu ebbanga nedda mukulu umaru era mukwogera naye namusuubiza nemugamba taata kuba abaadde bagambye simanyi nga waliwo ababagambye tufune omuntu bakwate empewo baziteeze ne ngamba taata bagenda lya ssente zembagenda kumpa ku namba ya taata naye njogerekooko naye iye kaakati sawa zino obuzibu ki obuliwo sawa zino obuzibu obuliwo mukulu umaru
mama alisindika ddagala era sista ng'ava kunkubira ng'amba ebintu bimulumbye. Nange mwenyini wenaliko awo Lugazi nga sinajeno bweru. Kuba mama yalina omwana wange mukulu w'omalu. Kiseera ne kituuka mama n'atabuka n'akola omwana ebintu bingi. In fact waliwo wesita kunyumiriza mukulu w'omalu. Ebbanga lye nabula ne ngamba nfumbiddwa bba wange namala emyaka gyali emyaka 8 nga siri Nyalugazi naye nga nafumbirwa weseeta mwami n'omwami wange ne mbeera n'omwami wange nayenka nesonywe famire naye nga mama ange tanjagala iye mukulu w'omalu nga njogera na taata aha nga njogera ne taata naye nga sobera na jajja azaala taata yakyaliwo akyaliwo jajja wange azaala taata akyaliwo kati awo sera tetuuka mama oyo nano nebeba nnoonya era yatuma sisita yinaga mama yatereera bikita kyakola endowooza omuntu ayika yeekubyemu nenzira yewaka era mwana natandika osoma naga mwana mumpi ngalaga musanyufu nesamanyi oba ayina bye yakola omwana mukulu w'omalu kati kaseera katono nfuna olubuto olwokubiri omwana nga agenda aweza emyaka 2 ngenda ndaba omwana nga mbolobuto olugjeemu sijja kukkiriza kuba na musajja oyo ne ngamango sasa gwemaze naye emyaka 8 baliyingidde emyezi 3 yeyalulaba atya nze simanyi nakumanya mukulu w'omalu ate saamugamba naye nze simanyi kati ngamba omubbaawo atali nti nobooli oba oli mukusoma oba oli kola ki oredda akunamu n'omwana omulala akugamba ati ojjemu olubuto lwe nze mukulu w'omalu simanyi kuba ekisinga nekunneewuunyisa nze namala ozzaala olubuto lwakula nenzaala omwana oyo mukulu w'omalu amagumba ne gawogoka gana amagumba gakavinga wano omwana waayita ne gasama nembeera ku migga ebbanga ddene nabeera ku migga ebbanga ddene omwami wange we yajjira ebweru kati mu bbanga eryo nga ndi bwe sista wange wala sista wange anziirako nangamba soze ndi waka jangu nkujjanjabe mukulu w'omalu nentambula nengenda ewaka Lugazi awo ya maama naye omutima gwali gugaanye nga maama mumanya embeera ze kati mukutuuka ewaka mama n'agamba hee kazi omusajja yagenze bweru kati olwabo bamunaabeera mwenna aha nga mbiwulira mukulu w'omalu ebbanga ne lyetooloola omwana n'aweza omwaka mukuweza omwaka kanze namange tayogerangako na bba wange talina muntu gw'amanyi n'agamba omusajja yafuna dda omukazi mama utayogerangakoko ne bbaawo aa nga tayogerangako naye ne ebweru yamulabako lumu nga twakamala okusoma naye ng'ebbanga eryo lyona lyona ne bbaawo tayogerangako ne maama wo aa nga tayogerangako naye kuba ne yali amanyi embeera ze kati mukulu w'omalu ekyasinga okunzi gyenviiri ku mutwe era bimu kati mbiraba kati n'agamba oli omusajja yafuna dda omukazi n'okuzaala baazaala dda omwana ekirala asobola okuddaku gwe yawogokawogoka dda amagumba nensooka nze nembimma amazzi nengamba omwami wange anjagala tasobola kunzizaako ebyo tasobola kukola ebyo naye byonna mmaze biraba nga maze kujja ttaki era nali ninnyanyonyi okutegeera nti omusajja yafuna omukazi n'okuzaala n'akolaki n'azaalira eno nenjukira ebigambo bya maama maama kiki maama yabitegeera ati agenda ku musawo n'abimugamba oba oye nga alina omusambwa gwe mukulu w'omalu tensobola okuga yagamba alina omusambwa gwe kati yategeera atya mbu amagumba go gaogoka mukulu w'omalu simanyi kubeera era ekyo yakyogera nga n'atera n'ozaala alina omukyala gwe yagamba awo n'agamba ku bibiri oyo omwana bw'ataafe ng'azaala ajja fiirwa omwana nze mukulu w'omalu nali nfuddeko n'omwana wange kuba sita yali munene nnyo eyasooka yali munene yali mu kiro 5 naye nno n'ekkirizo zaali taziweza nze nali nfiiridde muleeba nensirika era ne mbigambako taata n'agamba mama wo mulogo nnyo beera ewuwo okitegeera mwami na time n'etuuka n'andeeta ebweru naye mukundeeta ebweru mukulu w'omalu ne mbeera sinnungi kaseera omusajja mutabuka
Ate msajja nga omanyiti nabe baba and family ziba n'ebintu byabwe n'abuzaako ewaabwe ne bamugamba nyazaalawo yakola ebintu ebyo. Musajja natuka kuseera eggamba nkoye nembeera gye ndimu ndi mu mbeera kubanga gwe maama wo ne mugamba naye atezisoogera na maama njogera ne taata wange kuba talina buzibu. Bingi ebibaddewo myaka gino ebiri okuva we najja etaake mukulu w'omalo. Zimbadde n'omwami wange nga tankubangako. Naye omwami recently yankubye oluyi era side yankubyeko oluyi kyonna ezitowa. Mwami alinga gwe baaliisa ennumba. Mwami nga azuukuka ekiro alogoota n'ebintu bingi. N'ayita amannya g'omukyala we. Ne kati ye agamba maama wange yabikola. Ewaabwe bamugamba maama wange yabikola ebyo. Kati awo ne nnemererwa. Kati nga fine maama abikola. Simanyi bani mujja wange naye na byakola ekyo ne nkibuusa. Kati mujja we yakyali eyo. Kali take. Kyali etake mukulu w'omalo. Ne twatabuka ninnya. Omaro era kati we yatuuka akulagira ddala kuba nze twatabuka ne banyazaala wange ne balamu bange ne from nowhere ne nga tomanyi nsonga mukulu w'omalo naye sista wange ali e Uganda era ngambi naye embeera gy'abaddemu nga empewo bwe zaamukwata zaabyogera ne zigamba maama yakola ebyo byonna kati ne nange ne kitamanya maama akola kimanyi bane mujja wange alina byakola kati ne mbeerawo maama ye yategeeranga agende bweru yamala n'akitegeera naye tewali yamugamba yakitegeera mukulu w'omalo simanyi kuba waliwo yatuuka awo nga eddagala lisusse ewaka ngaliwo ebintu byagala okunzitira ku buliri kati lukiro ngenda okunywa ng'oba weebasa owulira ng'omuntu akunyiga ng'akutuga ate ng'oba owulira kati waliwo omukyala gwe yali naye omukyala oyo n'agamba omukyala oyo lumu n'atuka n'agamba naye gwe kyonna jajjawo kye yakola oba alina kye yakolera osaana omukulira eggomasi kuba ne maama we akyebuuza agamba lwaki omutwe gwe mugumu nnyo nanze siitegeera saa ne kituuka mukulu w'omalo omwana wange yalwala bulwazi ow'okubiri mukulu w'omalo omwana yatabuka from nowhere mbandi awo zaali tugenda yingira mu nnaku nkulu mukulu w'omalo omwana n'akanuka waliwo neighbor yali ajja nnyo ewaka n'akola kine mukubira essimu nasooka agamba maama omwana wange afa nyamba muddeswayo ku muzikiti kyava ayimirira mu mulyango gw'enju n'agamba omwana wamuzaala musajja gwe saagala era mbadde nkusaba ofulumye omulambo gwo ogulinyisa mangu emmotoka mutuukese taleme kutukira wano kwe kukubira omukyala atera okujja ewaka ne maama mwasitija ng'olaba omwana anfaako mukulu w'omalo maama mwasitija n'agamba senga yagamba maama wange kuba yali amuyita senga tuweeyo sente tuddusa omwana mu ddwaliro n'agamba sizirina mwazaala musajja gwe saagala mufulumye omulambo gwammwe nga tegunnakutukira mu nju yange ng'ayimiridde mu mulyango gw'ekisenge kiyeekute ku sayidi ne sayidi omukyala oyo n'adduka n'aleeta sente n'agamba Suzan tusooke twambuke ku ddwaliro ery'omuzikiri tulabe ne bakebera omwana ne bagamba omwana ne tugenda mmusuubula naye titulaba bulwadde mukulu w'omalo n'akwata omwana ne twagenda paka malwaliro e Kampala owa naye nga bagamba tebalaba bulwadde bw'omwana naye ng'omwana adduka na gulwini asesema kiragala naye nga nzijjukira kye twalidde ku waka awo kiragala wa gulwinisi nga teziriiwo ne mbeera mu ddwaliro nakubira omwami wange atanafuna sente yali yaakajja n'aŋŋamba funa omuntu akuwa awo sente ngenda sindika kuba baali bazisabye nga balina eddagala lyebaagala okuwa omwana mukulu w'omalo ne nkubira ku baganda bange abalina sente ne bakubira maama n'agamba temugeza ne muzimuwa era amasimu ne bagajjako neneegayirira omusawo ne ŋŋamba janjaba omwana wendi sigenda kudduka sente we zituukira omukyala n'antunulira n'ankwatibwa ekisa najjanjaba omwana yokera namalayo emyezi ebiri maama teyankubira ku ssimu teri muganda wange yadda mu ddwaliro eryawo eddwaliro liri awo bayitawo eddwaliro liri wano bayitawo ka mukama katonda ka
Mugena kudda Ntebe Road. E Kajansi. Ekitundu kiri Salama Road yao. Aha, kati we nagenda walo ba mulamu bwange abato. Emyezi ebiri ng'ojjanja baki? Mukulu w'omalo. Nga n'abasawo tebamanyi nti bajjanjaba mwana nga bagamba kasiko okuteesa mwana mazzi kubanga omwana yali asirima busesemi kuddukana ate n'azimba n'akola bulaaka ne baga kati jjanjabe bujjanjabe mwana nga bamuteekako obuteesi mazzi n'acupa nga bagamba eri ekola nga mmere mubiri n'embeera yo kulumalu omwana atuuka n'addugala n'azimba nze nesigala kusaba nenga ndifala nga siina mugagamba yali mukyala mukulu eyangamba mwana wange olumba oluluma omwana wo Uganda naye nga omalu sijjagamba nti nzirukire wano nga sijjagamba nti nkolewe nti naye taata gwe nandikubidde kati ye jjajja naye jjajja wange azaala taata yagamba ali nga ali mukyalo ali mukyalo ate naye talina simu ati ngamba zine embeera ya mutabani okuziba amaaso biki biki eyamwe mwali mutuddeko ko naye nga jjajja azaala taata twatuulako naye mukulu w'omalo kuba naye yalina muganda we yafa eyaliko eyova zaali mpewo kuba ye yali agambye nga bazibye mbu taata amaaso nga kyakajjawo n'amugamba bunagamba taata tukujjanjabewone naffe eyakoze ekintu kino kimuddire naye azibemu amaaso mbu taata n'agamba nkyala muleke mulinamu abaana ajja kukola ebisingawo mukulu w'omalo taata wange yalina ssente ng'alina amapoloti ng'alina amamotoka era abamu batandiboyi be yakozesa be bamu ku bagagga ababadde erugazawo abamu abafudde essawa yaleeta wenjogera taata wange ali ku ziro talina kaalinawo wadde talina bamuzza ku ziro naye nga nsonga ate jjajja azaala maama ye tusi mukwano gwammwe aa simukwano nze simukwano gwange kubala omu yayimirako n'agamba nzo simanyi ye munyoli simanyi ng'ayinawo byawera nze munange mukulumaluatikwegamazentunuulira okukyawa abaana bo okutuuka ku ekyo because kati siggwe wekka kati n'oyo omusesawo gw'ogambye maama buzibu ki nzakuze gwa maama ye sibumanyi okuba kufumbira abasajja be tutali nze simanyi n'enzi obwange bwava kuva mbutto kati bano ababiri baalina bwe yabafunira abasajja era bwe bakwatagana naye sawa ya leero omu mufumbo taliiyo yabafunira abasajja obugagga abagagga bagagga aha yafunira abasajja abagagga ate nga basigala bendera mu bufumbo kuba ono last born ebiseera we nabeererako awo ne maama nga bawa alina sente nga bange yakajja ebweru nsa nali nga sirina bulungi sente ndi ku ssomero erastibon baali bazaala abaana naye nga baana baabwe mbalabirira bulungi nga bwendyabwe ewaka era nga baana baabwe mbayisa ng'abange naye rastibon lumu najja naŋŋamba mbu nkutwala okuloba ausigala ewange nga buli mwezi nkuwa 5,000 mukulu w'omalo namutunuulira nga sista wo bwate bwagamba last bono ee muto wange muto wange mbwa kutwale uwe ukolengo mbwa hausi gale uwe ee kati mama ange naagamba ila mama ange adamu naagamba ee kia chilabi okufumbiro msaji omwavu wana ya ina chances ezo kufuna abasajja abagagga tubabu ulili ya kema chilabi ila nga bawa sista wangoye wawele zobu ya mbibu abana bi ila mama wanga agulira kubana wa sista wangu ange kati ya mama tiyada muko kufumbirwa wa ndiyo kwa mtajamalala mkulu mbalo wabade nga wafuna na inga bonda baduka nga baga amba mama mwemurogo inyo nga ba mtu kako kati ya rugazi yo gambia ino wantino ba ya duseo ya lazewa ya tonzeo na dema tuga ee ya gena mbombo kati ya rugazi boba aliwa mulanga kutabani Ngalo mabantu gafa okuchalo maye mukulu malo abantu abuna babamba bati batudde. Kwali wa abantu ababa ne baba sangao atenga tagenda kuzika. Ne bamugamba ome yavamu na agamba singa kubako omuntu addako okufa tugenda kutta. Nenga mu ebanga lyo wamala like wakawa mwe.
na mama achali wando wali muto usobolo kujukira yoko nula wanuwa gama no nalaba koba mama nga akula chinunga chere chila gacha dagala like chitu chonagu chowalaba nga sicha avuli jo wando wali muto awe naringa mwenaringa ndi muto mkuluma awe naringa sija gamba anti awe sina sinalaba ku kubayo selevisi nga we naringa ndi muto nga chali ni tata na imva kusomero amala nasindika ku coaching wa msomesa wange ate nga vayo regulo ati ngolumu atuleka wao walo nesenga wa inga gamba genze kwa mama we chinzi jukira kati mubaa nabu nabu ati tata yali ati TV ya nyugu siwe simuze siwe chari uvaa wala kwa nali mufana nanyi ati nga naba ntuwaba mugamba mufana nanyi simanyi mburu kubera namanya geni nabo nagebanzi bulamu ga jaja wangazala data ina abayinda Susan e France era nange gebamba kati saa wazi wayogeddeko ku kittaka buzi wetaka ateri jiramu wa kati ekittaka mkulu umaru etaka kisera kya atuka na mama ayagala bamuwe ku ttaka kuba tatambuye muzika etaka ya Felix alidde ne tata tatundangako mtata ya sila jazi weriri kazi ziri nga munana munana kukumi kati ya mubuzibwewe tata wadenga alima pozi nechi lalati nila vide tata wadenga alima walima hivi kajo sizo ni wetuka bano bako ze sanga bamo banga bamo gamba mbu bako ze rosi nante mubuzibwe ngasirika ngasirika ekisera kyatuuka ng'atuma bano basista bange bakwatagana nabo nga bagamba mugende ekitamu abawe ebyammwe alina obba wakuttaka abasalireko nga nabo balumba bwe bamulumba nankubira essimu n'angamba nemba kubira essimu nemba gamba tata muzibe sawa sawa yonna ajja kufa atema abagenda omukutula kati yafuna n'essukaali osaba otya omuzadde ebintu nga akyali mulamu ate tata simusanyufu wadde muzibe naye ajja bba kulimira infact sista wange omuggalanda yatuukako ekiseera n'agamba kuba tatange yamala n'afuna obulwadde obwa siriimu yabujja wafoonaokoona omukazi ono awo wo simanyi kuba aliwo mama wafe omulala eyafa bakwe yabujja mukulu omalu simanyi kati we yalwala ennyo nga sinajeene ebiseera bye nali munyesomero lye nkolako high school nibagamba kila sera mjanjabe kutata wamwe kwa wako rupai tumanyo vata agenda wuna kwa ya afunamu ni sukari ni pressure nkwale saa katini kenali na kubanju kila buli wiki bali bampe nkumi tano za transporti iso mewalita Julia na high school kwa nari mkulanga seku itali awe kaso koso katini lugazi lili yao lugazi kati nimba kubile simu ya sister wange kubaye bawa kula uwachiseka msajja makani kalina sente nangamba mto wangi mtsera kino mbade nsaba kuwata obukyayi mu buzzi bali tujjanjabe taata kwanza akasente kenfuna katono naye konna kenfuna wokulaba nzijjanjabe taata yayanziramu kimu fa bamusiiga obulwadde wafa bamugamba oziba amaaso singa abadde maama waffe twali badde twanguwa era mukulu umaru nasirika akasente akatono kenalina nengamba kanzijjanjabe taata wange nga kulanchi nziruka mu ddwaliro ekawoleddene n'ekiro lweggulo nga nkwata abaana bange ne tuddukayo ne mugamba tata leero abasawo bagambye kulyaki nangamba bangambye ndye bumonde naye atamata baganganya olwa sukaali bangambye nsokenga omulemu ne mugamba nkuleetere ku mero nebicuba ebito nangamba ebiwoomera eriyo basoosi babinganye naye nfunira ku nakati nga akawawa ebityo nangamba mukama yankola bubi mu baana bonna ab'enzadde ate gwe atalina n'obanga gwanfaako ne muga tata tweyogera bwotyo ya kufuna nsabira busabizi mukisa wenju kati ekekettaka mama we yasindika abo baganda bangu okusaba ebyabo era nze nabagamba wenju mama n'atabuka nagamba njogera ki nina kaki kyamuwuliriza nkyalaba babingi nnyo nensirika mukulu w'omalu era nembiga nzebadde obuli wekiza kikireka obukuleteddwa okuba n'essimu ekiro nga mukaaba kati obusawa zino obuzibu obuliwo stepmother wange ayina sister wange akola bakayita desire bodia kade embassador bade bakagrowa duwetinga
abade ngamba sada ku girls child bakabaka pakamutikira what step mother wo eh uno mukazi babu katawo yatagamu okufuna yesebo kati bade kagenda mutikira ngagenda vuge motoka kuba bide kibade chife wakangu no senga wanga abakoze dagala nga yabade kagenda mchalo kola kapate ngavuge motoka kuba bide kibade chife wakono senga wange abakoze dagala ne mama bade nga bigamba mama ngamuga mashino she kiriwo kino kiri kiti aha kati mama nakola eddagala mwana nafuna akabenje mwana bakamulongosa emirundi ebiri mama atagadde mu kyalo mama yafunye akabenje mama yakoze eddagala nkulu mali empewo mukole eddagala empewo zijje zitono zayogedde byonna omwana yafunye akabenje kanene nnyo nkulu mali mbuka tekale kanene nnyo kale katono naye gumbe ligatta ekiwawaatiro nakaliro ngose emirundi ebiri ekibigabiga kali webati nakaliro ngose emirundi ebiri nabasawo byabatavudde omwana wa stepmother wate mama yamulangaki nkulu malawo kisimanyi kuba taata naye kyeyebuuza ate nga avudde ku ekyo n'ekirala agamba ate ekirala agamba ayagala tuttira ki kubona sister wange era mukwagala okumutta simanyi ddagala baliisiza mu mpewo we zaagolokokedde kuba zaali zaasirika nga zirudde ebbanga nga zaasirika we zaayimukidde ne zigenda ne zoogera ne zigamba ne zoogera osinga wange ne maama singa wange yali mufumbo naye baatabuka n'omusajja nadda nakati abeera waka wa jajja baali baazimba naye kati mbu okuva empewo we zaayogedde ate naye abeera lugazi yadduseewo mu maka ge kati empewo yazaayogedde akolegana senga akolegana ne maama wo era zaayogedde era nezoogera ne mukuleeta eddagala okuziba taata amaaso eddagala yali maama yaliwo oyo senga n'alireetera taata nga tamanyi kwe kuziba amaaso kati yewe mumwagala nkole ki ekizakitire kati mukulu omalwa ekiba efe kyakutujjanjaba kuba taata baadde bamugamba mbu simanyi kuba empewo zezo zaagambye mbu simanyi zikole biki simanyi bze taata yabimanyi bye bamugambye nnjogereko naye ye nze n'ekirala kyenjagala mukulu omalwa nze taata wange adde mwalabe taata emyaka nga mingi nnyo njatusooka okukebera tulabe emyaka nga mingi nnyo gye bamutambuza yonna yonna lwaki tabadde nga talaba anti ensonga nagikuwadde nga wakola appointment n'abasawo bakutuka kati oba kangeze mukulu omalwa ongambye ogenda kunzijanjaba nkya kati nga bankubira essimu nga bangamba abadde agenda okujjanjaba akutuse kati ekyamumalamu amaanyi n'abivaako nagamba abantu tebagenda kufa lwakubanga nze kankireke waatyo ye n'akivaako kati ye taata yaddamu n'azimba awalala oba abeera mu maka gano agaali agamaama aye kati abeera ne maama abeera no ne maama ono stepmother ngamba yadda mu maka gali agaali agamaama wo oba yafuna amalala byonna ebintu maama yabitunda ono maama wange byonna yabitunda n'amapoloti na buli kimu yakimutundako n'amamotoka okoleke maama oyo ate maama oyo yali anobye ate yabitunda atya nkoma nesimanyi engeri gye yamubbamu magezi kuba taata endagaano yakolanga ng'endagaano aziwa taata taata waakola endagaano aziwa maama n'azitereka nga yebakola sente nga sente ebiseera byalingawo bank of baroda nga maama yamanyi buli kimu kati mproses eyo ono maama yasingira taata amagezi ekitegeeza ekigendererwa eky'okumuziba amaaso kwali kumukuba nga talina kyasobola kukola kirala kati kasita yamuziba amaaso kati binaatandika okutunda ebintu nga tebyagamba kuba waliwo maama waffe omuto sisita wa maama oyo kuba yagamba mbu maama yakola statement n'agamba mbu maama yagamba mbu oyo muyamba agenda kukoma kunze okulaba na buli kyalina kyonna obulambu bwe bugenda kukoma kunze era wekiri
kati era na ne nyumba je mwalimu ne tata era nayo bagitunda enyumba je twalimu abo bali tebana bakuzimba mukulu umalu bali tesere nga tupangisa ne kati ebintu bya tata ya kula we ploti bichibi motoka zona ya bitunda byona mama ya bitunda na isote nazikola muchi mukulu umalu simanyi na sente mama ze kye yazikola muge mazima era simanyi wadde kubanze nange mwenyini wadde ndienu newe ndoza nti mpe nikirize mpeleze kutata nejiwa mitwale itano mkuruma nizo funi ibizivu weno kulaba uri anti habana baba ade weno kulaba chino chichizivu kati urumu ntiana mu kati kati gwete toda nga gundi tata taina uba ganda vya valenzi ubabe chika aba ubo ntegira abaliba sobolo kulani lako tata baage mukuru maluvali wo baagezaako nago baagezaako naye nga byebyo nga ebyo banawe bakola mulamu waabwe bagamba mulamu wa fulani kino kye okutunda ebintu bya taata na biki batya bagamba omukazi nyina munyoli be bana abanyoli mbu abalogo kati nga nabo batya ekyo ne bagamba wakoledde wati muganda wa seneyali efe kakati gwe sawa zino ate gwe embera ne bawe erye kakati gwe kati bato sawa zino zizino ziri sawa mekeye kata zizino ziri sawa msambu anamu msambu ya tazake za tulina mwe size kwa ubude wevu muna mwe wevu mwe mkulu umaru kati sawa mnana gugu no gwe chilo bawe aliwa ulimu kuogera kusimu mkulu umaru sima nzoro kugamba aluwa mujao manyo bali oba mkuma rusimanyi kubecha asenze na ukunira alikiriza akasenta akatono ketubade tukola kubaya ngamba nkulese tukole tubebulonji na habana kwanzi na wenda tuwa singa nangai tuina wetuli ita ni mbeda na inga mbeda ni baganda betuwale mkaru muka mune inga mbeda ni baganda we mkaru muka mabandu msambu elabu nani baso mani baba tikira na ye embele ya tani kachoka mpola kati njao ndi confused ngamba yesu mama inavya akula ni ngamba ni mja wanga inavya akula simanyi kasenta katano kema denga akula tuwabenga tuwe zimba mwase inti mgambe tuwe zimbe ya wade wike yu ya nefulide na atabuka na agamba ye taba angako mfumbo yati yego mangako kuba mfumbo ila agenda monsi indala nita ina jalaga na angi ya debi wanfu iranga mazo kumkuba kati wali ya wali ya niya pangi sao kati ya liye netake mkulu umaru tugula nyumba mwuso wolo kuguli nyumba nyumba ni mwe bisenge nga kangise nga vina nga mwje guli de dalanga ya mwe kuba kupangi saa mwe mwku ita kugula kati nemufu naba kati nemufu naba duga fubana mwe ne baba pangisa ako kati baba pangisa, pangisa duka mukampala no litematema muno pangisa ako banno aha wetuli wetuchukole nitaki kati go okola milimo ki tokola mu fabrika mukuru umaru baba bu company otunga ngoye kati just mubao ngoye obuzi obone musalake ngoye obuzi zipanga we batyo kati musaje bwana abana bali eyo babali eno mkulu maru wabana bali yeyo kusaidi yo msajja kati msajja bwana kwe fuli lotege soto kuimiliza upula mugu mkulu maru ilo lede yefu deda mkati utege soto upula mbuta mbuzo utia without him mkulu maru katunda ya singo manya nenga tayari watu ya chuka uchuzi mkati kukule wajia kumpake chifana nchi ok kati chetuge ndo kule yes sebo njagala kuno kandabe oja kunteraka namba ya tata njisange ko yes sir nkosi kati njagala umula mu konsiva nkole bizu bya bantu biba bingi banange binsule ddalo chovola ba njagala tata sina kasiri zara na kuzara sina na mani ga kisaja kati kati omuntu tosola ko na wachaga kati ndo kwa kati sigoba no mukaji omukaji olaba bwayomba oyogera otya ku simu oyogera na bakazi ku simu atango wadda nawe nkujja ko bwo kuba
Kuruma lukatunda ajia kuwa, ajia kuwa mwana. Oshitagira. Na angiromu. Tatu ina bunde nangu mzaha. Nangu mzaha. Nati nangu mzaha ila mani gawa dela ya buze. Lua, chumzaha jao? Gira nsenga mani gawa Obanga tayagala bwagazi go kuku atakulya gwategera otya mu amanyi gali gavuzi. Emuntu gwalide nayo ba mulaba. Ande zokuwa ngata. Ande zokuwa ngata yayi. Ola ba yagala bwagazi na appetite nenga amanyi. Gatayagala bwagazi gwe nenga amanyi agalina. Ate wabage nde bwirunga shaza na wano tacha sobola yimuka. Kuba na tekisoboka. Ate ngambe era ishezikizako kugamba inzo kwanga tayina gwa appetite nawo. Ngevuelu ya saza na inga kumbwe ya kucha wa danga tayagala. Tumai mkulu umaru. Tumai binoja tuja njaba tuja tereza. Ok. Chetu gendo kola eh? Yes, sir. Soko mpeze kwa uchifarancha tata. Yes, sir. Necha mama, nebya mwemwe na necha bababa. Wona wona mpere, mpere za nebifana njibia mwe. Nda kumbwe. Mkulu umaru ishwana. Mkulu umaru ishwana njibia na cha tata yeka. Ibya mama, sibirina. Mwachito inaifananyi vya mama uu, nga ya kuzala. Haa, mkulu maronze narina mwezi yako. Mfakti, bada kinina bideni ukuga mba. Walo sita wangazira ku mwezi uguguwete ya mkubira ku. Namba suza ni oriota kwa madenga sogira na mwene mkulu majendi. Ndivulo njo, bada kwa yakula video ukulu. Na mkubira, ni wala chumkubide. Nanga mbade mkuboza haka. Waya kapa kusimu bali misana mkuru umaru. Nyefuna masimu nga ga Uganda. Gali ya masimu asatu nga ganja ulunga banku vila. Nenga siga mani. Nenga mazishu mwebewe Uganda. Iba ya tata wangi kubayo njimani. Nenga mbobani. Ababa teja baba na wanga abadi na habana. Nipali lizibwa nindi kwa hatu. Ziku watange simu mpuri ya bantu bali masabu. Era ni nkubira tata ni mwela tata si mwana wange ya nkubide simu ya tu wavude ku simu na wende ku amasimu wabaze muku nkubiga nkubi ya watu bali mmasabu tata na ngamba bubareke ok tata kuja nukula mpereza financial sister ono mwade uwa ngambi yes sir nchitabao nechicho necha tata na ini mba njagala ono okole chisobo kachono ono nyeze chifananchia mama chimpereza nacho kari mkuluma wabi nita rekoda nifisigade tuja kuogere ncha kari sebo nani namba ya tata kari sebo kaya nsanyo sebo amin namba sulabulungi na iwa eva kete weda likida wichimuche genda tereda wachita gira yes sebo todda muku weda likida ngenda kuyamba todda muku weda likida amina tata kama kwenye wachita gira yes sir. Stories nonzileta so that mi mzenawe tufune chokuiga. Sada jironzileta omanyantu nukwe chizibu choyine nawe chigwawo mwana mwalo yo kwa tanisoku kumuya ambatu labe ngeri jiva solo kuyamba family yona kwa zina yogedeko ne tatawe na ngamba banange nze nkuze nze nebwe mfira wano wangasira ba sicha ina chintuche ziza na ya vana vange nienda bale kancha mama wabu abasira niza basa wa mazeo nzene wefa katisicha ina nzene wasizo omukazi mesa lila domu sango ilaka stana ziba maso nengwe salira na ya taba ana bange msaja nanega ila na ngamba bana nyekwega ili deyamba ana bange I love you, respect, until next time.